Ate mwatu wabade ova umpitewo walimu State House Ntebe oluvanyuma olwa jeno Yoweri Tibwabura Museveni okuteka sanctions kumutabani we jeno Muhoozi Kainerugaba wa Mugambye okwesonyiwa omukutu ogwa Twitter. Ate nga Muhoozi alabira ddala tasobola kukikola. Ate kumukutu ogwa PROJOURN Media esawa zino mba nyingiddewo kubanga atenkuwa updates zigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba osoka no liking ate video womala unojulira mpaka lwe gwako olomwatu no yuwawo endowoza yo mu comment section ngabuli John tumira kubana abati ndiga engendo ne bagenda mu nsinga Dubai ne bagenda mu nsinga Qatar Jordan Saudi Arabia Oman Bahrain era mbagamba bali etaki mbatumirako ne mbagamba nabali e Uganda mwe bali kubanga ate mugezaako okubako ejo gemotu sako engalo. Ensonga ziba za maulire ziba zindese esawa zino story nkuwa ya dakika 2 ku 3 obuta kumalira atebudde olwensonga nti nze mba nkuwa update si ate mwatu kya dachi esawa zino jeno Yoweri Tibwabura Museveni wabaddewo akakubagano obavaawo mpitewo wakati we ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba oluvanyuma ate olwamukulu Tibwabura okuvaayo nagamba mutabani we asoke yesonyiwe ekibanja ekya Twitter olw'ensonga nti mutabani we aina statements zakola ku mukutu ogwo eziteetagisa ate eziyinza okusuula ensi mu buzibu eziyinza okwononera Tibwabura erinnya lyagezaako okwetekerawo naddala mbano abakulu abantu nga mu ggwanga erya Kenya n'ensi yonna. Omukulu amanyiddwa nga Muhoozi fena tumumanyi yomu kubasajja abavaayo kubanga ate ye kimujira ku mutwe kyawandiika ku mukutu ogwa Twitter yasooka kwegomba oyo omukyala oweyitale mu kumala okumwegomba atolo nayambalira banna Kenya bino byonna ng'abikola naye nga teri amukuba ku mukono yadde amateeka gayina okubanga gamukwata naddala amateeka ga UPDF. Omukulu yavuddeyo n'agamba Museveni nti ate mwatu singa abadde atwitinga ku byamizannyo oba ziyite sports n'agamba oba ebintu ebirala ebitali related naddala ku nsonga za politics. Omukulu Museveni agamba ekyo teyandimbaddeko na buzibu naye ensonga za politics waziteeka naddala ku mukutu ogwa Twitter alagira ddala nti talina tali competent kubeera mukulembeze naddala mu kifo kyonna ekyenjawulo. Omukulu Tibwabura yogedde ebigambo bino wali mu State House Ntebe ngagezaako okubanga abuulirira mutabani we omanyi omugamba omuganda agamba azaale kibi osolo kimalirayo. Naye ng'ate mwatu bwe bityo bwe bibadde omukulu Tibwabura ne Muhoozi babadde bayinawo enkaayanaawo nga waliwo vaawo mpitewo omutaata wa mugamba weesonyiwe ekibanja ekya Twitter ojja kundeetera ebizibu ojja kunkubya embooko abannupu bandi bubi ate naawe otaddeko okwongerako lya ddala okundabisiza ddala ate mwatu gwe kusalawo namuwoninga namugamba akyesonyiwe ekintu Muhoozi kyesimanyi oba asobola okukola naye nga ffe tuba tukuwa update zigena maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribinga.